Wednesday. It is a Wednesday. It's a Wednesday. Okay, I want to say hi to all of you that is viewing Tollywood Kabame. Njagalo kubuzako, njagalo kwaniriza, njagalo kwagala ngabo njagala because ewatali mukwano tewali kisobola kutambula. You know mubulamu love webera, buli kintu kiba smooth. Enjala hizo kuluma nga tokuulira nti ekuluma, obulwadde oyinza okuba n'obulwadde naye nga tobuwulira, as long as you loved, as long as you love. So ng'oli eyo, beera ng'oyagala. Continue to love. Ngaka Yesu bwe yatwagala, nga Katonda bwe yatwagala with no price. Nawe mwagale. Abasilamu, assalamu alaikum. So awo mwegamba ki? Bana enjaga obatumirako mwena. Producer Arafat Husna waliwo bana imuli banji so abamalayo naye bambi ngamba kimu nti Mukama abawe byonna byemwetaaga byonna byemusabira musawo mweno esala zammwe zibe nga ziddibwamu onako olwaliro nga nebagala programu eritoliweka Monday to Friday tujjano ne tumanya obulamu bw'abaselebu bammwe basocialites bammwe abantu abalyonga obwegomba ng'ogamba nandyagadde okubeera nga gundi nandyagadde okubeera nga Maria Dana naye yayita muki of course ye nosho gye tukuleetera n'obeera ng'omanya ebibafaako n'omanya nti bye baayitamu ezokwanga naye ekyoyitamu onako olwaliro naye nga muli ogamba sikisobola binemereddwa but there is still hope. I always tell you nti woba okyalina obulamu ng'okyalina omukosa togwamu ssuubi just in a break of an eye obulamu bwe busobola okukyuka abadde talina sente nwange ozifunye abadde talina mulimu nwange ogufunye so always keep up. Onako olwaliro tulina omugenyi waffe musajja w'amaanyi mu nsi ya comedy agenda kunzisenza kwakuba mpulira ndooza ne bonda bangansika yanzisiza sizadde nsoko nzena of course kansoke nsabe producer amutuwe olabe ani gwe twogerako. Eranga sagaro jisuwe we rangutani ya kureketi ya soka tugena maso tulaba tulengela tulaba patu netulaba netujanga tulaba netulaba endala netulaba siri kovawo kachu usanabu yo tugenda kufo usaina nyiri nyini natandi kamutani si rangutani gwe tugena kulaba chari tandi kuwa keba kunyumirizwa kulirudewa Bamukaje kende kurengera bamunyereza dakande tosara kalaini akatembu ifini mwigena maso madengu de kaira chisocha fundi moyo bale bamutemu banange amanye chintu choba tayi no bwango ari no bwango nokutega tega amutemu wewe tunuli atirawo Get a shotgun. Akarevuke kagudeno nini kagiride Kyle are you yegwe eno wali yakona Sarah Daniel, is that you yegwe Ejechifumo emiramo minje ejivafumye nenga baba Oh Jesus Jaja Bruce Oh my God Kadukwa maka fiana nyinga kafile mwako kalabo liwe kabu
Ofuna bwakati buli ya jet ya system. Badange aisa badenga limu cinema hall. Wewe mu cinema translated katandi kaputani. How are you? How are you doing? Eh. Ah. Eh, choro to ndia. Chikwe chiri wano endabe. Ba. Senya bros. Baweno. Dale, chitonda katonda ya chigaba. Nawe wesango chijina. Kwa sababu sami just katonda na kuyamba na wezula. Na wezula chitone choina. Katiyanyi yamba na nchizula. Amanya gama tufu kwani? Amanya sentu wango Bruce Charles. Oh. Elia jaja livao. Karakita. Elia jaja. Kakata atek jaja. Atapa kumulembe. Awelinye elia Bruce na sigara kwa. Kupata elia abani. Okay. Kakati tuandia agado kumanya. Bio na bibadeo. Mpili yanga maindi yange chali kumovi. Ovawa, ojotia mkampala, bazadebo bebani. Bazali la wanurubaga. Katuwe bazali la urubaga awo, ngatube na mutu unu. Kakati mama doza nafunamu problemu ya katastrofe. Na antuale wajajia wa mchalo. Wajajia mchala, yandika unga duwa miezi musamu. Na habula. Situ dada dengan mukulavika wajari wajafa ya mani baji ya galari dawa wajari. Zingamu sanga mukolaji. Zingamu sanga. Ah, justi mweunya mweunya. Eda wana ya abana abaina abazade. Ngateba ba shude wo, teba ba jemu lubuto, teba ba lekerede mwe ba zanga muzade, to muzade tasovia. Ngugukati zemani jari. Ega to mani. Tata. Zemani to wana muzika kwa sa muzika. Tata yeyafa. Ngani muto budjera stilu. Kito wa mula bako. Mula bako na yeye kukasamu tegira nyo. Ngani muto. Mula mubo no kuzena jaja. Kuzena jaja mchala. Ewa. Tuwata nikila mchalo. Mimasaka hao. Etu vayo. Etu gende huwaya. Etu vebo waya kasanje. Etu jia ekampala. So tugamoli muna masaka. Ndi muna masaka. Haji esike mbuga mkutumideko nyosevo. Na imu muna masaka. Aitoko mu ofisi yange nayo impapulazi. Aye neyo jane njeyo jane ne gundi amanye twage na kusubira ngaba batuma akutuma jane rimu ye impapula bili ugira ko njeyo ne baruwa ya chairman. Okay, auli ne ndaga muntu ajja bileta. So bakuzala bamekewaka ndio mu boti singlo bwenti namunigina. Obulamu bw'okubanga wazalibwa mu obulabi otya? Ah, obulamu bw'okubanga. Lwakuba tekinnyambye nti baganda banga ba families endala baganda ba taata bikiye babaddewo nnyo ndoza ne siwuubaala nnyo kuba nti nazaalibwa ate. Omu naye era obeera kawo n'ogamba ye kale singa nyinawo bulaaza nga butuufu tuvaamu taata ne maama singa nyinawo sister. Ebintu bwe bityo naye olwe bennyinawo around me. Tebanganyiza ku kifiringa nnyo. That is so good. Yes. Batu babuzeko. Ibanji jo Joyce, Nancha, Miriam, Namtabi, Namubiru. Oli wa mamba. Kati abo. Abo baganda ba tata. Kimani na kati nange ndi muganda. Kati nawo ba muganda. Kati ate nabe nchima. Omukulu Beni Tamale, omukulu Nakauchi Teddy, omukyala. Banji abenchima. Mwe muli ne jajja wange. Jajja Tamale. Mamuni nejaja mchala, keti nantumbwe. Nizo vuta obame nyane siva malayo. So Bruce asomera wa? Bruce asomera ku St. Peter's liyali ya ukamocha. That's from P1 to P3. Avawa agenda ku area primary school ya Kololo. Ava mbali balita city primary. Liyali ya ukololo. Kagali ya chuka. Government weja. Ngalifuka city primary. Ava hindi webako mao, ngalifuka area primary. Nga wasomera mukavuyo. Alega abasomera kusubira maji. Kati nva ku area primary school, nga tudde P7 ngenda ku light secondary and vocational school ulenga. Okay, yonsomera senior 1. Kati nvayo mu senior 2 ngenda ku Stateview High School dili Cheva do Central wa Gulwao. Yeje natulya senior 4. Kati maliza senior 4. Nakula nyo na haba faza, kuchigawe kama ocha, katinga ambigu mba. Ampli ya insani tembo mfaza. Katibu mba, nani supposed to genda msini ya wano,
ne wabaawo katastrofe ya mane problem akati mane problem bwe yajja ne sigenda naye bwe maliriza senior 4 ne ngamba ah nina okukola ki ogenda olwofunye support y'abakristo abekamwokya abakristo abekyebando parish y'ekyebando abokugoolo ne bangamba ndidda mukulu bw'obanga oyagala fuka father tujja kukukwatako ne nyingira kisubi seminary senior 5 and senior 6 okay. Kati mmala okutuula senior 6 manyi okufuuka omufaaza kuba kuyitibwa kituufu kati kirabika bampita ne siwulira mala senior 6 yawe nefunamu problemu ya katastrofe endala nevaayo neseyogerayo ne ngenda e Makerere e Makerere nesomayo emyezi mukaaga go so much na Cisco networking okay. Nga njagala kukola IT naye emyezi mukaaga bwejaggwa akaka sente nekakolaki nikafuna problem y'obuzibu kati nga onyina okweyiya wali mu kufuuka father teba father tebanyiiga nti ogenze ng'ate badde bakulabira obukosi baba baagala omuntu n'ojja n'obeegattako naye nga bwe nkugambye tikuli kuyitibwa bw'otakuwulira oba tugenda kusobola fuuka ate tewali bwe bakaka ate tebajja kwesibako nga toyagala okitegeera bwekityo bwe kiri so otandise omaze senior 6 mukukulako ewaka ngembeera bw'ogamba nti awaka fenna tukula waliwo abamu abayita mu mbeera ey'okunyigirizibwa eyanakula ne jjajja yali yakusoomoozebwa nnyo nno mu byendya mu byembeera y'obulamu okitegeera kati waaliwo pulobulemu awo naye obuzibu bwonna obwaliwo neebaza mukama nti osanga bwalyoka ne bujja si kirungi okweyitira buzibu naye waliwo bwe bujja ate ne bukushaping okufuula omuntu ky'ogenda obeera mu maaso so kati nga buzibu ki obwo bwali oyitamu mmere olumu yabulanga ne mulyawo ku kawunga nga kaliko omunnyo ne kyayo omukalu ng'alikawa mujaja ne mulyawo ku kubijajaalo yanna embeera eyo jjajjanjikira kawunga n'omunnyo omuteeka omumamirirako omunnyo oti nonywa n'ebikyayi biwaligo bitaddeko omujaja omujaja ye sukaali ge majaani ewaka nga mulina ejjajja mwaliwo ng'abaana bameka naliwo nze naye abalala bajjanga buzi abazzukulu waliwo Leticia Namayanja yajjanga buzi n'abulabako waliwo abalala bali eyo mu kyalo era bajjanga mu holide nabo ne batulabako bwe kityo so gwendo omulabi waati oli wekka tuli ne jjajja Bruce alimutunyumiza olugendo lwe atunyumiza obulamu bwe nga bwe bwali kati jjajja Bruce omaze muli ewaka gwe embeera yo ng'omwana tewalina fujjo okusinziira ku by'okola tuyinza okugamba nti oba byava ku fujjo nti kuva buto ekitone kyewali okyerabamu kubaku obuto ewaka saayinanga nnyo fujjo okuleka just eddalo ery'abaana abato olumu lye twakolanga bakutumya okgenda ku luzi nodda mu muzannyo n'okomawo ne bakucapamu naye eddalo nasinganga ddikolera ku ssomero kati ku ssomero be bamanyanga nti ono omwana alinaki alina eddalo naye nga ddalo lyaki njagala nnyo emizannyo njagala nnyo katemba njagala nnyo amazina era nga bw'osumulula wali akayimba kalingala nga tekiŋŋaana kukuwaamu awo sampo dat era owanya ekidongo njagala nnyo okubeerawo nyimirirewokko naye nga okimanya nti olina okuuma obudde baabo wakere wange wakangezo kibooko ejjajja yali tayagala mwana wa ddaluddalwayo ate n'engeri gye nnabeera nnyo ne mu kigo n'abafaaza kati ng'olumu neyokumaakumako olw'ensonga nti nalinyira ekiruubirirwa kyakufuuka faatha kati nga bwe tubeera erimu bafaatha bagamba faatha takola bw'ati faatha yeeyisa bw'ati kati kyakulabirako gye tukola ki gye tuli kati nekinyambako nkumaakuma obutakola nnyo ddalu kati tugambe nti abaana baffe bonna tubatwale mu masomero g'abafaatha amasomero g'abannaddiini si bafaatha bokka kati olaba n'abasiraamu nabeera waliwo abaana bayise mu busiraamu nga bubashepinze okitegeera okufuuka abantu ab'omulembe ab'empisa mu society kugamba omuntu kasita akulizibwa mu ddiini entuufu nga ate temukakiddwako bukakwa nga naye kennyini akyagala kyangu nnyo so omaze otuuse senior 6 ogimaze ogenze ku campus osomye emyezi mukaaga what happens next akasente ne kabula kabuze kakati awo nga nnyina okweyiiya ozuula ddi ekirabo kino kati anti awo wenzijja kati mu kweyiiya awo ntuuka twalina ka group ku ssomero ke twalinamu olevo nga tweyita the best 3
twali abalenzi basatu nga tukona dance ku somero twali nawo interactive club entertainment byonna nga tuba tubyenyigiramu kati wano kasente bwe kabula akeyongerayo nnoonya kikyenzi zaako olaba bwe nyingira group bali bagiyita Deros ngolo ekirabo okyerabamu okisobola okyerabamu nga amazina angasobola nga ne ku somero yonna gye nasomera nga oli muka ne ku seminar gye nali nga amazina wabaayo pate nga nsumulula busumuluzi siriiko kulinda kati bwe sente bwe zibula wano maze okusoma emyezi mukaaga nenoonya ekyokukola nga kibuze ne nyingira group bagiyita Deros International twali abalenzi bana n'abawala babiri nga tukuba dansi waffe nga tufunayo ku busente mugenda nobakuwaayo esatu bakuwaayo ettaano okitegeera kati group eyo etuuka emaajinga ne Orions entertainment. Kati awo bwe tumaajinga ne Orions awo kwe kuyingira Orions kati nga nyingiddemu nga dansa okitegeera nga ndi mubezi dansa kati ntuukamu bakola dansi ne comedy ate kati comedy nga ndaba anyumira ati ndaba musobola ngamba ne comedy nyino mukola ki omuyingira naye ebiseera ebyo abaaliwo abaali bakola comedy bakolanga comedy ow'enjawulo kati ngamba kati nyina amazina ate ne comedy mwagala twogerera mwaka ki ogwo 2007 2007 awo kati nemaji nga amazina ne comedy nokola obuyimba bw'oluzungu naye abaaliwo edda enyambala nga bambala empale za bituli biki biki ngamba azo okubeera different kakole comedy nga ndi smart nintandika ng'okwambala obusuuti busasipenda bubotayi segera nga mbeera smart zijja ku stage ne mpafominga abantu ne bakola ki ne bakuba engalo ne bakufuuwa bwentyo bwe njankuza ekitone naye nga mbeerawo ne mmanya nti kati nyina okukyongeramu nga njiya kyennyongeramu paka we nagenda nga nnyongeramu okutuuka ku byendiko kati before nga tonaba kusalawo okuyingira comedy wagezaako ku mirimu emirala ng'omuntu omuyiiya oba byali biki ebyo bye wagezaako naye we nali nkola comedy kibiina ne kitandika okufuna trips ezo naye nga trips ze sizisobola kati awo ne nnoonya omulimu okunoonya omulimu trips lwaki wali tozisobola nga bagenda ne bamalayo omwezi bagenda ne bamalayo emyezi ebiri gwali toyinakyo okola lwaki wali togera yali sina kyenkola naye nga nyina muzeeyi waka kati bwe ntambula ne ŋŋenda kitegeera kati jjukira ye yali andabirira luli naye nga nange etayimu etuuse mbeeko kyenkola ki kyenziza kyemulabirirako kati nga ndaba sijja bisobola ne nnoonya omulimu nenyingira omulimu wa ukazaawo gwa kuyigiriza abantu kukola sabbuuni kola kando ngolokuwabiki banjigiriza we nagendayo ne banjigiriza kati nga tulina oyigiriza abalala wasooka agendayo ng'ogenze kusoma kugendayo okusoma na kubeera assistant awo okuyambako mu office yes nebiyiga tutandika okusomesa abantu okukola sabbuuni okukola kando okukola tomato sauce okukola olo liquid soap omulaba yonna ngolwo ekirabo kyo ekyakatembo okyakitaddeko ebbali ngaawo nkyakitaddeko ebbali bali bagenda mu trip kati awo nga siina nnyo performance naye nga once in a while mu wiiki funayo sheemu bantwalanga mu cuba ng'ani akutwala owo waliwo groups ezaaliwo nga zirimu mikwano gyange kati ngaagamba babeera batono agamba ei Bruce jangu otuyambeko wano ogenda ng'ogenze nga mu cuba ngolwo ekicuba kya sente mmeka nga bakuwayaawo omutwalo ogumu ekitundu yali kati ng'omucuba ofuna gumu kitundu nga bano bali mu kanaana mutwala abalala naye nga nkiina mu wiiki omulundi ogwo gumu olwalinga lwa mukaaga nga tukolawo ku Chase Johnson nankulabye era abasinga abafanzi bange bamu batandika nanga awo ku Chase Johnson awo we twatandikira enankulabye ne gurupu nga bagiyita aftermath nga mwenkuba ekicuba oluvannyuma nenfuuka mmemba waayo naye nga ne Orion zigyendi kati olwamala neŋŋamba ebyokubeera mu gurupu sijja bikola ki sijja bisobola kafuuka esolo nga tonaba kutuuka eyo yonna gy'otuuka ng'omwana omuvubuka akula oba n'okusomozebwa okw'enjawulo biki ebyakusomoza mu kukulako being that fees zibuze ewaka embeera si nnungi oli mu mbeera y'ekivubuka abaana avubuka twagala okulabika obulungi embeera eyo wagikwasaganya otya oba yali etya embeera eyo of course yanyigamu okitegeera yanyigira ddala nno nnyo ng'omuvubuka nyina ebyetaago njagala okwambala okulabika obulungi naye nga sina we ngenda kujja ki kasente kabikola kati nga buno obutono bwenkolayo olwo mpangisiza ennyumba nyina ogisasula nyina okwambala
Ate je wali obeera. Jina ewajjeje. Ewajjeje natuka ninda ba. Okuddanga ye kiro kyo za abanga za kiro. Odde wakasawa musanvu munana omukonkone. Ngandaba tekikola makulu. Ngambera omwe mabiri mwe. Kati ngandaba tekikola ki? Makulu. Tekikola makulu neva ewaka. Ntani kupangisa. Kati mkutani kupangisa huko, kati nga nyinu kuhiliba, okusomo uzibu angalumu karenti kabula. Nga nyumba ya lia sente meka. Na natani kana ya mitwale itano. Ngo buvumu, walu wabufumu, kati nebuzo buvumu wabuja wanga, umulimuteguli stable, neno usala uve waka, utani kukwepa. Kati ze haso zilize nakulila muu, ndi nakula ngebe na njimanyi nikula chi, njiga nga njimanyi denenga njina kuruwana jejamu. Wala wavubuka bamwe baba kula sobolo gamba nti kanfune mikwano jange tubere fenna wechi idea te wajifuna ko kubera nti oyi mikwano jange abasinga bali babera wawe nga babera mu bazadde babo abalala waliwo abali bepangisiza ngabbo nera nga bapangisa baina bulumu ere wawe kati ngatenze waka nsobolo berawo naye nga muzeyi mbanyi namukola ki kumukonko kumukonko na ningamba tichikola makulu kukonko nanga muzeyi kiro kwa kufuna kwa mpangisa. Ya mpangisa nga mkwano gwange. Nanga mbojiro berao. Yesi sule mitwale meka. Etano mwezi. Ilecha nyama angurumunde wezibula. Achitege ila. Kwa ya landaba ati limufuwa kwa kolachi. Yezi. Yezi imba. Ah, buwentu. Imbira ya nyiganga urumu show week na ituka na utafuna ka show. Na utafuna chakulia. Olumu nejia nofuna, akatolada kuyamba nebafuwa no balance. Nebakufuwa sente nyingi no balance. Nga izaka renti, noteleka kezo kugula yoko bugoye. So kwa mpana. Atenga nebi tubi nkola vye nyini mega mixes. Nali nkola nga nina kusasula moto zinkolela. So volo kuziperformi inga. Abantu banyumilwe. Manzi manja nti jagalo ulima bolu tinebolu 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 tinemuga. Jagalo utende mkano nekano nekano nekano. Na abigata. Nga wakusasulua. Kati jina kola, ni mba nyati hulu kati atuwala sete zange. Kati nabira anga honga, kola. Kola. Ateju kila urende na linso mieko kubia kompyuta angabimanyi. Nenda ba, nende igili zanze kama kukopa au. Kwa kukopa kula ya kakwari kwa kwa vanda. Kukopa kupa nye. Ani mkopi kopi nyo. Kwa nganda ba, mikola ni mkopa ni mba nyati wano. Na editing abu hati, kanukei katema. Mwanyika kasa ki wanoneja waneno na atema mwanyika na agenda kukibu yeti nina hee katibu na musasura nganze mbanyi musasuri doku nkolela mega no kusomesa nina ita mbanyi nita ansomesa baliwa mwita excel yali yao ku Eden Service Park wise haka neji kubie kodila na unemaya kutu chachalia senteza izandiba nizigenda uka zide kuchidala bwento kuhasoli inga bulichimu mubiserebe waina yomu chala Nimo pia nyomu bintu bya abachala. Very fresh. Oliver Jim. Mwana yajitwala ndiga. Mu mwaka ki? Awo mwaka siza 2015 awo. Ngoline myaka emeka. Nali nkuze. Mu myaka ngemeka awo evigwegendera. Nali kuza mu myaka nga. Habiti. Ngomaze sinia 6 so maze byo. Labiri nga mwe bibi yawo. Duzabiri nga mwe bibi yabiri mwesa. Wali good boy. Nzinali good boy. Anti nakula nnyo naba ki? Naba father tebakola ki? Tebawasa. Ndijinage ndiko similarity tebu father tebawasa. Kati nga si kiraba munnyo. Value. Already nyina problems zanga atenga njimanyi kufuna omchalo inofuna bagala ki? Sente. Bagala bambala bulungi bagala banyuma bayinawo nze sina nenga wahi bikaso can be posing esa wano togerere myaka emeka je ndi mukata ndi mu myaka 3 mwezi 3 mwezi 3 mwezi 3 roughly kadole mitufu je jiliwa because otule sawo you just estimating you don't know count from 86 okay. That is good. Ochali mulenzi muto. Ochali mbula kalevula kwa wamu karakitero jenkola. Waluwa abasubi nanti nimu miaka ngangaka. Omuchala adi atya? Mulungi. Ata abana. Omwana naye mulungi. Mulenzi muwala? Muwala. How old is she? She's 5 years now. Omuchala mutumireko? Mutumideko. No, like ngamba mchala wange, mchala wange posi, kutumideko ni. Ok, mani wali yaga ya yeyo, kakakaraka mani, mchala wajeje brusi, gamusaliko. Simulisa, ate ye bibie, tipiku watakana nono. Bibie ya fumbi wa sento wango.
Jaja Bruce tamukwatako. Abi, achiman. Jaja Bruce toyagada. You're not proud of your wife. I'm very proud. Then why aren't you? Achiman. Being proud does not mean to mention her name. So did Jaja Bruce, the comedian. Yes, I said kunzi sana nso kone mpyanga nze namfa. Naye. By the way, I appreciate you. Mulimu go kola mulunji. You know, ebintu byokola byo sibya nguse ko kugira no jiro. Ani oyogoyogeza. Bonna bavije mbogeza. Okusinga osinga kuogezani. Bonna nayo kusinga vije junior ne vije jingo. Go wasoke junior go wasoke lako dala. Yes. Walo kali akantu koko wali ngo kola akedda akalimu ekisodde. Ngo mutwete kuli. Ngo mutwete kuli. That was jingo. Oh. Jingo. Kati zije nyo zize nyongera mu bavije abalala. Walo vije mokso mtaputa ne mwongera mu vije emi ne mwongera mu ii. Kati adenu siku makuba vije mokane ba DJ. Na yo manyo kusampolina. Olimuka. Tuli ne Jaja Bruce gwena tweba ku STV olikulaba program toli weka. Amanya Maria Dano kwena nganji kwa anjulida. Oda korailo. Katanya na kusaba gwe ali ku social media platforms za fenga. You would want really to go or at work and you don't want to miss Jaja Bruce. Just go on our social media platforms. That is STV Uganda, Facebook. Obede ko, olabe, o streaming live. You can even leave your question or wuze chicho ya galo kumanya ku Jaja Bruce. Omusanga wa wandi aga domusanga. Ebibuzo ebibyo nabyonna nange ku Facebook yange ya Maria Dana Namiro osobola kugenda yo kweri obirenga to missing ate masa otuja kwa tufuna amasimu osobola okubuza Jaja Bruce Chewandi Jaja Bruce Chewandi aga dokubanga omanya sinza kubanga nga okulekera yo nga sikubuza you've not been part of this show ne katumbule buko katono tugenda kuba tukomawo nkwagala. For fun. Assalamu alaikum, my brothers and sisters in Uganda. Inshallah, Ramadan 2021. I'm planning to be in Uganda at the event that will be hosted at the Pearl of Africa Hotel in the middle of Ramadan. So look out for the details, inshallah. May Allah make it happen, and we ask Allah to protect us all. Inshallah, Ramadan after this pandemic. And with all precautions, inshallah, we hope to meet soon. Assalamu alaikum. Previously on Unrated. There is a piece of cake on this mousetrap. He's getting his lips smashed up. Don't try to play around with it, because if you play around with it, it will smash you. Can I use any other body part? You have to use your mouth. No. Bro, no. Bro, it's going to... And it was looped. Unrated. Have you guys heard this song, Paloma? Yeah. That's my favorite song. Okay. Away from Odo. This moment, you're fishery, my babe. Without you, I'm nobody. Hey, nobody. Yeah, Chifuso official Victor Ruzor is watching STV Select for Fun. Let's be on. Previously on Unrated. Point to it, don't touch it. Point to it. Hey, you want this? Oh, how many times are we doing this? Three. No. Close your eyes, close your nose, and do it at once. Oh, no. All right, guys, before I die. My name is Professor Maggie Chikozie. Keep watching
STV, select for fun. Buka, original dancehall to make the wickedest rhyme. I say, Buka, Buka, a root. Peter Miles on a hip-hop track. The spit is spectacular, the dancehall must say killer. Gripping in your brain like a block clatter and killer. Me grammar, articulate me words in singular. Lyrics particular, constantly original. The bad mind can wash where we energy. Bumbo clack boy, kill. Hi, my name is Latifah Hami. Real people, real stories. Now join me every Sunday as I take you on a journey with exclusive guests to understand who they were or who they are away from their professional realm. Every Sunday, 8 to 9, right here on STV. Select for fun. Assalamu alaikum, my brothers and sisters in Uganda. Inshallah, Ramadan 2021. I'm planning to be in Uganda at the event that will be hosted at the Pearl of Africa Hotel in the middle of Ramadan. So look out for the details, inshallah. May Allah make it happen, and we ask Allah to protect us all. Inshallah, Ramadan after this pandemic. And with all precautions, inshallah, we hope to meet soon. Assalamu alaikum. Previously on Unrated. There is a STV select for fun. STV program toli wekanangi Maria dano kwela nganji kutusako njagala okubanga mbuza ku bantu bana abaliko abastreaming ze kuliko Zash Love, you're saying his story is so touching but he is so strong. Wow, God bless him. Jaja Bruce waliwo bakumbe bakube baffe. Okay, you're saying hi. Then Kim Kenzo Yuji, you're saying funny guy. John Jr., you're saying you're live. Then Geoffrey Mugabe, GFSK Mbuga team, is saying, yeah, I'm watching live in Chibuye. Then Angabire is saying, ha ha ha, so funny. But then Jaga Babu Zakuma Lokubanti no Kwe Muli, Edith Ethi Mumbeja, Webalokubako, Karo Tumwine, Bane Mwena Mwebalokubanga. Mulaba toli weka, you give me the vibe to come here every day. Mwe mumpa amanyo, kwela nganangi mbalete la bantu waba sobulu kwanga baba wevi sasa. Tuline Jaja Bruce, Jaja Bruce. Yeah. Nga toli ku stage, obera we walala. Nga siri ku stage? Mm. Like, okay, nga toli kula comedy, what else do you do? Ndi mulimi. Yeah, hey. Ulimi dawa. Masaka o. Ulima bichi. Ndi watermelon, lumonde. Green pepper, chisinzira season. Tubaza bubaza, robaza ntikatenu season kankole chino. Yes. Comedy ono mukolera ku set season kazo kuba mu cinema zoka obane singa mbere waka wange. Hey. Nga njagala kuncha mulamu. Ah, obere wo ngayagala kuncha mulamu no problem. Oba oli omu bamuli batano. Nze sirida buzibu kubasanyusa. Akwagala okusanga wa. Njagala obukosa abali nakuyita ku namba yange. Na ku social media handles zange zonna. Zeziriwezo. Ila kastono nya Jaja Bruce TV ya Facebook page, Jaja Bruce Comedian ku Instagram, Jaja Bruce Comedian ku Twitter, ku YouTube Jaja Bruce Comedian, ku Tumblr Jaja Bruce, wonna ku social wona media. Kastono nya Jaja Bruce obo ofuna. Comedy wakamukolere banga ki? Emyaka gisuke 10. Omufunye moja. Binji. Ngache. Exposure, first of all. Sente, ezimbeza wo, ezila bilianze na familia yange, na abantu bange, mwenzi je. Nibi ndi ukule ndewe bitono, yesaga la kumenya. Chacha kuinspiring wa kujira mweno character? Echa inspiring wa kujira mweno character, nali njagala nyo, nali njagala nkole character ndala, atali nzi original.
Okay. Okitegedde kubanga mu dance nalinze original kati nenga kankole character eya omukadde w'amalala atava ku mulembe kwa kukola jajja then nemuteka ku Bruce. Ali kutoli wekanga wandyagadde okubaka ekibuzo ky'obuza jajja Bruce enamba eri 0709990099 tukyaline jajja Bruce. Atunyumiza obulamu. Jaja Bruce, kaskit chike walioko zembulamu bo ne katandinga your life. Kaskit akalimu ngamutete kuli. Nakatuma how single people watch movies. Sege, kati nani nkubamu omuntu ngali wuwe alademo ka filimu akogerere. Ngabwa akalaba nadalanga ka horror. Kati nganyino okulaga bwakalaba ate na akogerera abera atya ne ka filimu kennyini ze character satu ze nteka mu kapati ka movie yako ajiraba ajogerera ne filimu yennyini nga tokoze cha ku imitating a muntu oinayo gwe chocho sobolo kola like no ja with your own tuina the chitonsas tuza nyaka ta wonza nyanga chitonsa mu character ya sentongo nza nyanga sentongo mu character ya chitonsa awosi bajjaje kitegeere ekyo nakyo weekiri kikolebwa wano wetu yesaayo nosobola otukolerayo ka skit anti kati wano ndi mu jajja Bruce kati akajajja Bruce nga toko just noyogera obwogeza ekintu kiri fani okwogera ebiri fani ebiseera ebisinga sikikola kozi si kye nazimba kino kya action nti oba kola DJ mix oba kukola kayimba nga kaluzungu nga kalungi n'okateeka mu feeling eri komiko eya jajja atava ku mulembe. Oinayo ekirowoozo ky'okukola your own group? Ya, nkirina ekyokukola group naye lwakuba nti kati ennaku zino engeri gye tuli mu kaloko down. Plans ezo nasooka neziteeka ku pause. Naye ng'abaana bangi abaagala okunneegattako era mu maaso awo kati nja kuba ntandika. Tugamba oinayo ne b'otendese so far? Kati abalala beetendese basinziira ku video zange ne beetendeka. The few I've met, at least I've given them some tips and guidelines. Abatono be meeting zeko, ila boba anjuri la jebali yeyo. When you meet me, nunga ajija Bruce, niza chikola antia kubela anga kuwa tips and guidelines. Kwa ino tambo ya, it's really simple. Ouli rocha mulingwa mutuazena akugamba, njagala kubela anga kwe. Mbuli desanyo, because nakole chitu chinunga njagala mbele inspiration ili abalala. Njagala mbere nga malawo stress ku bantu kati omuntu bajala nga njagala mbere nga gwe kinsanyusa nnyo naye ate njagala mbere nga ye era tips ze muwa muwaza kubeera nga ye mugamba Yesu osobola okuyigira ku nze but create your own identity oleme kutambulira wansi wa jajja Bruce because oba tovaayo yes nga ebyo byonna bikyali awo covid covid Ngagwe comedian covid yakuyisa ati bawafunanga yaba kuyita ngengeri je twali mu bisabya lockdown ne no bayita teiningirange waka saba funa embera yali eto embera yali nzibu of course nakate chali nzibu nti tebanna tugulawo tetukola naye olwokuba nti olinawo ebintu ebirala byoyiya bebiyambako embera obutakola ki obutatuniga nnyo yes naye ngembera yo generally it isn't good for us but entertainers singo folu na kolwa lero oyinzo gamba nti I've died a happy person yes why be happy lwa kubandi chaina ebiruubirirwa naye already ebintu byenna saba katonda kumanyika kubera inspiration eri abalala kuyamba family yange mbikola so si na nyu nti ndia abo nyina okuwalirira okwamaanyi no bera happy ku myaka gyo mbadde manyi ogenda gamba mukama nedda tantwala kati mukama yasalawo gwe tumanya you don't know what is happening tomorrow or today yasalawo tikati you go tetuyina buyinza ku bulamu bwaffe obuyinza bwe tuyina kutambula nga weekuuma katonda naye kwagatira okukuuma bantu ki beweegomba mu bulamu bwo ng'otunya n'ogamba nandyagadde okubanga omuntu oyo wana Uganda kawa ne Uganda negumba abantu oba kwegomba bakwagala nyina abayimbi benjagala nyina n'abantu benjagala omukulu John Segawa yomu kubanyambako kunakyalinga talenti yange mwegomba n'embeera ze n'abantu bayambye n'ebintu byakoze ne obwongo bwayina
segera bila oningamba omuntu ono abe muchibi Patrico kuga nabali mu comedy abasinga mbegomba segera timbanja gala nango kutuka ku level bwe bali segera ngabwo omuntu osobola okuwandika omuzanyo obenyimba nze nali muzanyi wa mizanyi ira ntula ne mpandi ku muzanyi era nali mpandi se ko muzanyi baine chibina bali bachita youth alive kama wachao ate chichaliyo nina wandika ngebizanyi jetu zanyi n'ennyimbo olumu ennyimba nga za chaki za bavubuka kubuulirira bavubuka because it was youth alive nga tulina okubuulirira abavubuka n'emizanyo gyetukola nga giri educative eri abavubuka tulina Jaja Bruce ngenda kusaba producer otuweya essimu abakuba essimu abandyagadde okuba nga balina kye baagala okubuuza Jaja Bruce ngaoli yandyagadde okubaako kyamanya nga muli agamba nti Jaja Bruce nkwegombye naye nnyinza kusangawa okusanga wangu nnyo mu ofiisi awo ku Nkrumah Road ekizimbe bakiyita Light Ojabuziko K08 Ngamu abasajja abali mu limelight mukwasaganya mu kyobulamu n'abakyala baba batawanya batukita self respect aba self gweke nyini wekolako okwekuuma n'omanya mu bulamu nti bwengenda noli si kirungi eri obulamu bwange kyobola abantu bajja dasanyuka nakuwahaga yes and you let it stop there tochongerayo bochongerayo buba mutuse okugenda kubiddako okay kati chichi furniture yali akozeyo mostly ngoli ku set oli muku actinga nakole kitu no ulirango oli insulted no ulirango chikunyize ngubo yagala omukolechi nalingeze baita ochotera kati bali balanza abayimbi kati abayimbi nga tebannatuuka naye nga balanze ne comedian nanze gwe balangiddeko kati nezijja ku stage ng'abantu balina obunyiivu lwokuba nti abayimbi baluddewo okukola ki okujja mana akatoka bwe nti ku stage omuntu n'akanyuga eccupa nenkuba wano ha nentya n'okutya niŋŋamba DJ soko jjeyo ninkwata akazinda nimbuga bannaye omuntu ankubye eccupa temwagala nkole nveeyo ŋŋende oba nkole ng'abantu baŋŋamba kola nimbuga ate nakola ate nga munkuba eccupa nebanga abandi akubye eccupa kuze mu munoonye ne bamunoonya eccupa ne bamufuna nebaga ŋŋende maaso nti genda maaso nti bannaaze nkole nti nkole ndikola tetunyumirwa nga DJ Soul netweyongerayo maaso naye eccupa yankanga nnyo kubanga kyali tekituukangawo kifunangako ate ndowooza oli yakikola oba mu butanwa okitegeera nti balina obusungu bayinza abayimbi balanze abayimbi bangi tewali yazze kati dda banze ŋŋenda okutuuka bwente ncupa ta nensooka mpoozi ngasho naye kyajjamba nti ate abaali banyumirwa n'abaagala okulaba baali bangi baŋŋamba mukulu genda maaso so nekimpa obuvumu neyongerayo nesho ate ne banyumirwa nnyo ekitone kino kikutuusizzaawa it has elevated me okusinziira nga bwe nali edda naye kati tolaba naawe bumpise edda nga fe okugenda ku tv bacomedian otya naye kati at least otuulako n'abantu ab'obuvunaanyizibwa abantu abakulu bewaliwo gosanga muntu mukulu n'akuyita ssebo kugamba waliwo engeri gyekimpadde ekitiibwa mu bantu edda baatulabanga ng'abayaayi batuyita bayaayi abo bayaayi beki naye kati at least abantu bagenze bayiga nti nagwo mulimu kitegeera ate kiba kitone kigabiddwa Katonda wali ogenzeko mu nsi ez'ebweru just for this yes nsi ez'ebweru ennyo wano ku muliraano nali ŋŋenzeeko ekigali ne performing abantu ne banyumirwa nnyo ne basanyuka nnyo ate nga baali tebannaaze nagwawo obugwi ogwasooka ne ngwawo obugwi ne performing abantu ne banyumirwa nnyo tomanyi ssanyu lye nawulira ne banyumirwa mpozi ne wano okugendako ku ziboda wano malaba mutukula sofa wenkyali sinnafuluma nnyo okugenda overseas omwana wo bw'abeera ewaka n'akulaba ku tv bw'okomawo ewaka takuyita Jaja Bruce okuleka nga nkomyewo ewaka nga ndi mu karakita kugamba tamanyi kitakutegeera amanyi bulungi era amanyi nti my dad is Jaja Bruce bwe nzijewaka nga siri mu karakita eno mbataata
Sorry, Mwala, Omlavamo, a cockway, a cock to a talanta. Mulava, she's happy, a little jovial, acting, I will be my solo quacking, get a wow. Nature, Yagala Charicola. Mamma Omana, but Taina Nakria Gambia, Cotinaya, and our way to I say on you. What you could say, see it all. Sicola, yes, it does that. Atom will move up a set of apologies. I can't believe it. Nga gwembera yonna gyozze ng'oyitamu okunyigizibwako ze ng'oyitamu ng'onaku olwaleero gy'ali naye nga yandyagadde okuba nga gwe naye ng'atya omanyi fiyene genda nijja n'ogamba oba sisobola oba nsobola how will I make it, how should I start? Nze ngamba nnyo abantu never fail to start, okitegeera? When you fail oba olemeddwa ebintu bibiri, oyo yina ky'oyagala olemeddwa kitandika. There's something you want to do. Ate kirungi nnyo okukola ekintu ng'okyagala, ng'olina love yakyo. When you have love for something, kikole n'okwagala kwo, ojja funa abantu along the way. Okitegeera? Abakikola ki? Abakinyumirwa era abajja okufuuka abafaani bo. Because we introduce things to the people. Ne babyagala bwagazi. Olyayinza okuba nga takirowooza nga nako. Naye the first time lwakolega chitu chile chirungi nanyumirwa nafuka fanyo. So always start. Tandika ate kola ekyo ky'owulira ky'oyagala nga nabwe kenyini kikunyumira. Onako rero jjajjaawo bw'oddayo nakulabako awulira ate. Musanyufu. Bigambo nga kibyati omanyi bajjajjaawo balina essaala ze balina otubatera otusabira. Ye asabira essaala leje siri naye ebiseera ebisinga bwe ngendayo mbeera ne bu clip ku simu. Tabera wana gama kotoba. Echabo chinoeka wachija kutata wati or tata wati. But we banga banti the tata wangi yadi mukarabakataba mjabu jabatenga munyumia. Yaling nyumianga basisa waka wichi kati nebaganda watata banja banga. Okay, walo wano agamba fake love virgin boy agamba. Maria, please tell him he's a trendsetter. He came up with something new to the comedy industry. He's so gifted. Mwagalanyo, your fake love. Agambia kwagalanyo. Then, Mumbeja agambia kwendi. Bruce Munda vile. So, abantu bakwagala mnange. So, walopna la agamba. Shambi Abdul Ogambanti live kata webali nyo kutuetelo mwami yoyo. Then Uma Masha Agamba kwetuli na ye mukwano. Masha bambi usabye kayimba, it's not time for songs, uja kasabamu. Musawa ya lunch play mubudu budaka uja kubo sabaka mena bala kwebali manje. Bruce mubikambe baby semba yo chigambo chicho uwa mulabi wa toli weka abamu bata. By David Pivacona, Naye Atanabaco Tandica, Tandica, or a chony middle. Tolly end up no Yabono, Yabaco take a one, two, Smania, and Pewan, and Pewan, Choina, which to Nature, Botanica, and Chopan, and Tinatanica, and Chitolampo, and his young apology. Go Zimbabwe, Zimbabwe. Chitofu Nature. So, Gadja Bruce Bagamiti,
start with the little you have. Akatono koina kubota nkagendo chuso bulambo. There's also one thing chance of okugamanti. Omuntu yenango okolerera musala. Omusala sigwe kugenda okugagawaza. I'm telling you. Omusala sigwe kugenda okugagaza. Wabula chokoze mu musala gwo. Chechigenda okuvaako obugagaboso. Bobo bade yongofuna akakadde kamu ofuna emitwalo 5 ofuna emitwalo 12. Ezo sente tezigenda okugagawaza. Wabula chokoze mu sente ezo chechigenda okubanga chichuso obulambo tugambo botanseko ka business oboina. So, echo chimanyi okuva n'olwa leero. Tokola musala gwo n'ogutereka noga akankunganye nkunganye ngagawale togenda kugagawala. But sente ezo ofunye put it at use. Chifule mwe chomugaso manyi tojja kubanga ofuna mwe chomugaso ekisingako ekigendo kyuso obulambo ekigendo kugagawaza ogule motoka joyagala ozimbe nyumba zoyagala byonna mwe chochoje musala gwo njagala okubaza mwe naba badde ko njagala okubuza ku Medi fashions za okuham bambi we balokubanga koli njagala okubuza ku Ronic bambi we balokubanga koli mwe naba badde ko njagala okubuza ku Paul njagala okubuza ku Robert bambi mwe bale kubanti nokwe muli nyo kweranga. You make this show on fire, like you put it on fire. Mwebalo kubanga mchikola. Ne mchala womwami Bruce, mkutumideko nyo webalo kubanga kwa uliche manya. Nani tumide? Tumira. Mkutumideko mwala wange, Skyla na Nyunja, tumideko jeje wange, jeje Tamale, jeje Kate na Tumbwe, tumideko balabi ba chitonsa, de chitonsas, na balabi wa Hotel Gatami, keep subscribing. Okay. Tumide Zubeda wangu mwati, ne no mwami we. All right, sina kwanga suka wano amanya mera. Ne yasini majidi. Okay. All right. Sina kwanga suka wana amanya Maria Dana na Miro kwanga kusa ko program eno Monday to Friday. Of course Josephine ntumide ko nyone Rema bambi mwe bali nyo kubanga you make me look this beautiful. Sina kusuka wano ne tugenda kusaba. Otukolereyo kalingu walwa wade bakansa ba wano. Okademu. So nga tugalawo tubasibula. Mwagala repeat ku live. Echo chenyine. No problem. Sanda bula tugende. Producer Arafat ne Husna. Bana bagala nyo mwe nabadde ko camera sivo Doni bana imwe bale in a control room waliyo Sarah waliyo Afet waliyo Arafat. You guys, you're making this show on fire. Thank you bale that digital team. Thank you guys. Thank you so much. Mukama abantu mu support wange esteve bank. Tumide nyo ne mata Vivian. Mukama ba mu thank you for this platform. Kuleke the platform iyo we na biyoko yekole. Kaba mtu. Ngabutandisi elanga sagalo jisuwe gwe rangutani yakuleketi ya soka tugena maso tulaba tulengera twalaba patu ketulaba ne tujanga tulaba ketulaba endala ketulaba siri kovawo kachu sanabu yo tugenda kufo kusaina nyiri nyini atandika butandisi rangutani gwe tugena kulaba echari tandikwa keba kunyumirizwa kulirudewa. Kyle, are you? Yegwe. Eno. What are you doing? Sarah. Daniel, is that you? Yegwe. Kale, kale, kale! You don't need a cerebral! Wait!
teka wano burunji kafuna teke tuwa mtungi nzu mtungi na ruma kama nafuna mtungi na ruma yete reza alu mtunga burunji nyo oku wili kwe kujua manyuru itane mubana kwe tereza oku biyageze oku sachwete kakane ya je kwa je waku sata ya tunga mkono mechinyiga chinyiga chideri chitenga kachanga Eje chifumo, emiramo mingi ya jiva fumia nienga baba. STV, select for fun.